Bano abatudde mu mulyango gw'ingira mu kifo awateeserezebwa bakansala be Wakiso nga bavudde mu mbeera ne batandika okukasuka obutebe saako n'okukasuka fayiro. Kansala akiikirira omuluka gw'ekyebando Cyrus Kasato avudde mu mbeera ng'ayagala okuwamba omugo gwa sipiika naye ono n'alemesebwa. Bano balumiriza speaker okulya nguzi okusobola okutwala emirimu mu maaso. Musolo otegedde tukwaya speaker okulya nguzi otegedde olwo era ngo bamukanso ali tututu chip ndozo bamu otegedde bulungi. Ate baba muku bakansala bavumiridde ekikola kya bannaabwe eky'okuzingamya emirimu gya banna Wakiso. Obuzibu obubadde wonti twaza kuyisa bajeti. Bajeti ey'omwaka 2023. Naye ekitujja ebiri ku mutwe kwe kukukuta sipiika kw'abadde akukutamu. Aggyeko akabinja k'abantu bagenze bafunyeko gye batuule naye ate ekirungi nti tufunye amawulire abantu bagenda bakasani bagenda ne babasangayo. Tukiriza olw'okuba waliwo abantu abatonotono abalina selfish interests ezaabwe ng'abantu ekyo tulina okukijja mu buweereza ate ne tulaba ki abantu baffe kye baatutuma okulaba nti ne tutuusa mu bantu baffe bennyini. Nyitya nagenda kunyigiriza abantu ba Wakiso naye ng'abanyigiriza abantu ba Wakiso si kanso yonna wabula abantu ba 14 abasazeewo okugabana omugaati ku lunaku olwaleero. Amyuka speaker Isaac Muwonge asinzidde wano n'alumiriza speaker Najja okubalisa kakanja nga yatuuka n'okuggalawo ofiisi. Eyanzigalira ofiisi ng'omutakyampa kitiibwa kubanze ekyamazima nkozesa nnyo omutwe gwange okusinga okukozesa amaanyi era nze ng'omumyuka we namuyambanga okumubalira okusobola okulaba ng'atambuza kanso. Ssentebe wa NUP mu disitulikiti Wakiso Bante bya Dan aweze okufaafagana n'oyo yenna anekiika mu kkubo lya sipiika. Enkanya oba asuubira nti waliwo obutali bwenkanya mu nsonga yonna waddembe okugenda n'agoberera amateeka ze bayita procedure matters n'agoberera amateeka n'agenda n'ateekayo kwemulugunya kwe mu ofiisi gye kikwatako nti mwami chairman wa district mwami sipiika mwami ani yaganye okutuwa ssente oba ayina ssente ze yalidde therefore obutatuwa ssente tetugenda kuyisa bintu ebifaanana bwe bityo. Naye as long as tukyayimiridde ku mbeera nti tuweereza bantu baffe tetugenda kukkiriza any obstruction yonna kubanga abantu ne batuuka okugamba nti bagenda kubba mugo gwa sipiika mu kanso terina kutuula. Sipiika Najja Nazif mu kwogerako naye agambye nti babadde baagala okubongeza ensimbi disitulikiti z'etalina. Embeera kubanga tubadde nga weeri nga bagamba nti baagala yisa bajeti nga tebabongeza ssente tebabongeza nsako. Ssentebe wa disitulikiti ye Wakiso Dr. Matia Ranga Bwanika asabye bakansala okugoberera amateeka agafuga kanso. Oluvannyuma lwa ssentebe Bwanika okwogerako eri bakansala kanso ezzeemu wakati mu Bukuumi era Embalirira n'eyisibwa. Olw'okuba nti etteeka lyaffe litugamba nti omuntu tazza musango kutuusa nga gumusaaliddwa kitegeeza nti aba alina eddembe naye okuwulirizibwa sayiniire okay. Florence Nabale, Delta TV, Amasukuru.